leave it, do other things. Ng'empaka za University quiz zinatera okutandika, tiimu ya Vision Group, Uganda Communications Commission ne banka enkulu bongedde okulambula university ez'enjawulo okubamanyisa ku mpaka zino. Bagenze ku university ey'e Muni era baaniriziddwa akulira embeera z'abayizi Stella Amanduruye enyamye nti gye bali nnyo mu mpaka zino kuba zibangula abayizi. As a young institution, we are struggling to fit in and compete favorably, and therefore little initiatives as such are very important for us to get into the limelight of the world. Ategeeza nti ku mulundi guno bazze n'amaanyi mangi. Aba UCC nga bakulembeddwamu Owakiguyi JP nga ye manager wa Northwestern alambuludde ekibaleese mu mpaka zino. Agambye nti balina essuubi mu mpaka zino kuba abayizi mu matendekero aga waggulu be bamu ku basinga okukozesa emikutu emigatta bantu. But again, the technology comes with a lot of immense opportunities and of course also challenges. And this calls for Uganda Communications Commission to do a lot of sensitization. This time round, UCC came up with an intervention called digital safety in all the 4 regions of the country. Akulira project eno Max AD atubulidde nti batunuulidde ebintu ebyenjawulo omunaava ebibuuzo ebigenda okubuuzibwa abayizi. Finance and banking, it is very important. Look out for micro and macroeconomics. These are issues that are national but also global. So you should be well aware of some of these issues. You need to be enlightened with current affairs. Abayizi nabo baliko bye boogedde nga beetegekera empaka zino. So last year I went for the university quiz. I represented my university, but it was on short notice. I wasn't well prepared. But this year I promise everyone we're going to do better. The ultimate university quiz helps us to widen our thoughts, our thinking. It gives us confidence. It exposes us to different variety of things. Omwaka ogwayita tetwakola bulungi kubanga twali tetubanguddwa. Ne kuguno eno omwaka tuyigiriziddwa aba UCC ne New Vision nga tuyina kati okukkiriza nti tugenda kukola bulungi. Sam Mudigosi yakusakidde eggulire lino ku Bukedde TV. And then we're also feeling welcome.